Olunaku lwa jjo essaawa zagenze okukona 8 ogw'emisana nga Paalamenti y'eggwanga ekubyeko obugule bw'ababaka okuva mu njuyi zonna okuyita ne kwaba baliwo nga Paalamenti etemaatema ko n'okuyisa embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi gwe tugendamu. Kanakatayisi Kannasala, Sipiika wa Paalamenti Anita Among yabadde agobye bumale olwo ababaka ne bakkakkana amatu ne bagamwegeka okulinda bw'abalambika. Sipiika yabulidde ababaka nti kyenkana batuuse ku kasongezo k'ekisanja kya Paalamenti eno ey'11 gye bawangaddemu emyaka 5 beddu kale nga kibakakatako okuyonja ekifo bafunidde emirembe. Bannabo abayingira Paalamenti ey'12 balemu okusikira ensonga ze batamanyiko mu mitwe n'amagulu. We are now at the tail end of the 11th Parliament. As such, it is our best interest to ensure a smooth transition. Ntanabugumya Nambooge, omubaka wa Kira Municipality Ssemujju Nganda, yasabye Sipiika okunnyonnyola ekireesezza ebyokwerinda mu Paalamenti y'eggwanga ko ne bweru waayo. Kyokka mu kumwanukula, Sipiika yamutegeezezza nti ye mpawo kye yalabye kaakeerera. Soldiers, including UPDF, who are always not here, they came here 8 in the morning. These UPDF listening posts. Unfortunately, I didn't see the deployment. Maybe because I came through the lift. They ran away from me. But they will not harm my people. Newankubadde wabaddewo ensonga nnyingi ezasoose okukolwako okulina okuyisa ensimbi ez'ennyongereza obulindo n'obulindo, ababaka bonna eriiso lyabadde ku lukangaga lwa Paalamenti nga beetegekera okukubaganya ebirowoozo ku bbago ly'etteeka ery'obwetengereze bw'eggwanga The Protection of Sovereignty Bill 2026 eribadde lyaleesewo dda okusika omugwa mu babaka. Nga n'akakiiko akaweebwa obuvunaanyizibwa okuŋŋaanya ebirowoozo ku bbago lino tekannayanja byavudde mu kunoonyeza kwe kaakoze, akulira olwo oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Joel Ssennyonyi yabadde yatandise dda okulaga Sipiika nti kikyamu okukkiriza bassentebe b'obukiiko bano okwanja alipoota eno kubanga ebbago lyakoleddwamu ennongosereza kyenkana erikyusa ekifaananyi kyonna okuva ku eryo lye baawako ebirowoozo. They are moving it for the second time. And for me, what I was saying is he should have been moving to withdraw the bill. That's my opinion. And you're going to give your ruling, Madam Speaker. As far as I know, I have not been given another motion. I only have one motion. So you will move your second motion for the second reading. Bino nga Sipiika aganye okubiwulira yamujjukiza okusalawo kwe yakola mu January 2023 bwe yasala okusuula mu kaseera alipoota y'akakiiko ka Kosase akali kanoonyereza ku kampani y'ennyonyi y'eggwanga Ssennyonyi ke yali akulira nga yeekwasa nti alipoota yaako yali esomoddwa nga ne bannamawulire baali bagifunyeeko bw'atyo namusaba n'oku mulundi gwe n'akole kyekimu alipoota eno agigobe kubanga bannayuganda bonna ne bannamawulire baagifunyeeko dda nga bwe gwali ku alipoota ya Kosase. Those were your exact words captured on the Hansard. Honorable Speaker, this report has leaked. So, given that precedent which you said, are we going to go ahead and debate this leaked report? Thank you. Because the precedent was set by yourself. This report that was uploaded had my signature. I even said, please place it on the order paper with my very able signature. Ng'amaze okwelula ebyabadde bisibye tewabadde kirobera minisita omubeezi ow'ensonga z'omunda mu ggwanga General David Muhoozi okwanja ebbago eri Paalamenti y'eggwanga omulundi ogwokubiri era ne liwagirwa kyenkana ababaka bonna abali ku ludda olwa NRM. I beg to move that the bill entitled The Protection of Sovereignty Bill 2026 be read the second time. Sipiika yagambye nti okusinziira ku byalabyeko talabanga ku bbago lya tteeka era liriirisiddwa emitendera gyonna egyetaagisa nga lino ate n'asiima nnyo bassentebe b'obukiiko buno okuli Wilson Kajwenje ne Bakka Mugabi olw'okukola omulimu omuyonjo bwe gutyo. I commend the committee for upholding our cardinal principle of public participation. Olw'okuba waliwo ababaka abaaganye okukkanya n'ebyabadde mu alipoota eno, Sipiika yawadde ssentebe w'akakiiko akakoze ku bbago lino eddakiika 3 zokka okwanja ebyazuuliddwa. Ng'asoma alipoota eno, omubaka Kajwenje yagambye nti baafuna akadde akanyuvu n'abakugu okuva kyenkana mu buli kasonda ka ggwanga okwali abakugu mu mateeka, bannaddiini, bannabyabufuzi, bannakyewako n'abalala era buli kye baakoonako ne kiwandiikibwa bulambalamba mu alipoota yaabwe. This structured approach, characterized by open invitations, dedicated submission time, inclusive hearings, responsible dialogue, demonstrates that the committee's work
was informed by a wide participatory and national representative consultation process. Mu alipoota yaabwe ababaka basazeewo nti obutafaananako na bagga eryasooka bakkanyiza nti olukongolo ku ssente eziva ebweru w'eggwanga libeereko ekkomo ensimbi z'ebyobusuubuzi okusoma amadiini bannakyewa bannayuganda abakola ebunayirako n'abalala ziggyibweko eriiso bafeeyo nnyo ku nsimbi eziyingira muno nga zizze kuvujjira bibiina bya byabufuzi. The committee recommends shifting from broad approval-based controls to a targeted risk-based approach by 1. Protect everyday financial flows by exempting personal remittances, routine banking transactions, and legitimate business financing. Kyokka nabo baakirabye nti ebbago lino lyabadde ly'amasaayaaya liwa obuyinza obuyitiridde eri minisita kale nga yandikozesa obuyinza buno bubi n'aleeta emitawaana ko n'okunyigiriza bannansi. The regulatory approach duplicates existing legal institutional frameworks. Excess power is concentrated in the minister, and the bill's impact could extend across entire economy. Ono nga kyajja amaliriza okusoma alipoota eno n'ababaka batakkanyiza na alipoota eno eyawamu baweereddwa omukisa okwanja alipoota yaabwe. Kyokka bano baanakulalira nnyo bassentebe baabwe ababiri ab'akakiiko kano kwe babadde batuula olw'okulaga kyekubiira n'obutabawo omukisa nabo okubaako kye boogera mu kaseera k'okuwandiika alipoota eno. The co-chairpersons, Honorable Kajwenje Wilson and Honorable Baka Mugabe Stephen, were evidently partial, hostile, and continuously switched off the microphone of members in the committee they perceived to be against the bill. The Protection of Sovereignty Bill be withdrawn since it serves no purpose. The government is encouraged to consider providing remedies for matters affecting real societies, and the government undertakes to take practical steps to protect the sovereignty of the people from direct and indirect attacks. The bill inverts the constitutional concept of sovereignty in favor of the state in contravention of Article 1. Okusinziira ku mateeka galungamya enzirukanya ya Parliament okusuka ku mutendera guno Parliament yeetaaga ennaku 3 kyokka akawaayiro kano nampala wa NRM Hamson Obuwa yasabye kateekebwe ku bbali era sipiika kino n'akizira ababaka ba Parliament abakiri obungi ne bakkiriza nga bakozesa amaloboozi gaabwe. I am justifying that rule be suspended in the consideration of the report on this bill. Ever say on the contrary, nay? The ayes have it. Kyokka era wano akulira oluvuganya gavumenti mu Parliament Joel Ssennyonyi yalabyewo omuwaatwa bwe yajjukiza sipiika nti newankubadde abakkiriza bayinza okusinga obungi naye singa abawakanya basukka 40 ensonga ziba zituuse kugenda mu kukuba kalulu wabeerewo okubala mubaka ku mubaka. These are more than 40 members who are standing up to say put this to a division so that we count per head. Wakati nga ababaka ba Parliament beteekateeka okufuluma Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja yayambalidde Joel Ssennyonyi ng'amulangira okunga bavuganya gavumenti balwise okuyisa ebbago lino bannayuganda lye baalindirira obwedda. I want to use this microphone to tell my people that we shall not get tired. Whatever play... They told you to get out, not to come to the microphone. So you go. They told you to get out, not to... Go. Go on your sides. Newankubadde sipiika mu mateeka ayogera ku nga talina kuba na ludda lwafaanana kubanga awagira sipiika Mong yalabiddwako nga awayamu ne ssaabawolereza bwa gavumenti Kiroowa Kiwanuka mu Parliament mwennyini ne nampala wa gavumenti Hamson Obuwa omu ku batembeeta ebbago lino okuli embiranye nga bakomyewo okubala ababaka kwakoleddwa nekyongera okukakasibwa nti abakkiriza okukubaganya ebirowoozo ku bbago lino babadde basinga obungi era Parliament neddamu okutuula buto. I have said here severally that the majority can have their way, but the minority must have their say. Oluvannyuma lw'essaawa ezasobye mu 7 mulamba ng'ababaka batudde obutaseguka nga basansula ebbago lino kawaayiro ku kawaayiro kyadda kibakkanyiza ku buwaayiro bwonna 30 era ne liyisibwa wakati mu kusaakaanya okw'amaanyi okuva eri ababaka naddala ba NRM. Those in favor say on the contrary, nay. The ayes have it. A bill for an act titled the Protection of Sovereignty Act 2026. The title has been settled and the bill is passed. Speaker
n'omu ku bassentebe b'akakiiko kano akakoze omulimu gw'okwekenneenya ebbaggo lino Wilson Kajwenje baanakubalidde nnyo babaka bannaabwe ababasimbyeko olukongolo nti beefuga ebbaggo lino kyokka nga bakimanyidde ddala nti ebbaggo lino lye bawogerako lya mugaso ennyo eri eggwanga. The record need to be put right. Right Honorable Speaker, we were accused unfairly. We gave sufficient time to every member. We were stretched to the limit. Wakati musanyu kuno okwewaana, Speaker wa Parliament Anita Among yabulidde nampala wa NRM Hamson Obua nti ye ogugwa gukoze kubanga yamuwa ekkatala ery'okukunga ababaka kyakoze obulungi eby'okuyisa etteeka ne biba wansi w'obusobozi bwe. Honorable Obua, you're an amazing person. Good job. I told you all I needed was a number. And you gave me the number. I have done your work. Ebbago lino ligatiddwa ku mabaga amalala agayisiddwa mu Paalamenti eno e12 agawakanyiziddwa ennyo abalonzi kyokera ne gayita nga ne likyasembeyo okujjukirwa ennyo lira National Coffee Amendment Bill 2024 erirungamye ennema y'emmwanyi mu ggwanga. Samuel Sebuliba, NTV Akawungezi.